الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، متين الله سبحانه وتعالى نني متين دو أمرونجي إلى مجهو تمسوا السي أكساسي أخوي نامي دينبي وشتي والنبي محمد صلى الله عليه وسلم وفن مرويبيو tuli ku nsonga ey'ebisiibulula era ng'ebisiibulula ebiriko obujulizi obweyolefu twabeera nga twabiraba mulundi oguwedde era nga mwannyinaffe Allah saba amuteekemu baraka n'abantu be watujjukizza okuddamu okubikoonako mulimu okwegatta mu nsonga z'obufumbo era nga kye kisinga obukulu olw'obujulizi bwe twasoma nembeeramu okulya n'okunywa olw'obujulizi bwe twasoma nemubeeramu okwegoga olw'obujulizi bwe twasoma nembeeramu okwekenenula oba okwekamula okukola masturbation nabo twalaba obujulizi bwabwo tubeeramu okukola hijaama hijaama kwe kuwuubiira balala bakuyita kulumika twalaba nti kimu ku bisiibulula ebiteekwa okwewalibwa tulaba nga mu bintu ebimu ebyonoona okusiiba mwalimu omukyala okugenda mu nsonga ze eza buli mwezi oba okuvaamu omusaayi gw'ekizadde era okufaananako n'ekyo ku byonoona okusiiba mulimu omuntu okuva mu busiraamu kibeera kitta emirimu gye nga mwetwalidde n'okusiiba n'ensonga ey'okukyusa enniya n'osazaamu enniya y'okusiiba ekyo kibeera nga kyonoona era nga kiremesa okweyongerayo kw'okusiiba era nga bwe kiri nti enniya ekwetaagisa okubeera nga oleeta nga tonnatandika mu nnaku eza farada nabwekityo bw'osazaamu enniya mu makkati g'olunaku olunaku olwo lubeera lufudde olwaleero principle eno etunuulira nnyo ku nsonga ezitalinaako bujulizi bweyolefu wabula nga principle eno etuyambako okulaba n'okututemera omuwaatwa okutulaga biki ebisiibulula era biki ebitasiibulula era nga principle eno yetugenda okulaba olwaleero nkulu nnyo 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 naddala mu bisiibulula ebiriwo ensangi zino n'ebirijja mu maaso eriyo ebigwamu mu ebyo ebyayogerwa era ng'ojja kubisanga mu bitabo by'abamanyi nga baayawukanamu enjawukana oluusi nga y'amaanyi nnyo kati ebeekuyambako principle eno okulaba kiruwa ekituufu mu bigambo by'abamanyi ebyo kubanga oluusi omuntu kiyinza okumuzitowerera n'okumukaluubirira okulondawo ekigambo ekisinga obutuufu naye buli wafuna principle ezifuga amateeka
ag'obusiraamu oba ezikuŋŋaanya amateeka ag'obusiraamu kimuyambako okulaba sayidi ki esinga okutuufu okusinziira ku nsibuko z'eddiini. Principle eno egamba nti yughallabu janibul manfadhi almu'tad wa yughallabu janibu taghdhiyati fi ghayri. Kino kitegeeza nti ekintu kyonna ekiba kiyingidde munda nga kiyita mu kkubo erimanyiddwa oba mu kkubo erituusa erimanyiddwa ekintu ekituusa ekintu ekyo munda erimanyiddwa, ekintu ekyo kiba ky'amaanyi era kiba kisiibuludda okusinziira ku kkubo lyakyo nti lye kkubo erimanyiddwa lye kiyitamu okutuuka munda. Ate bwe kibeera nga tekiyise mu kkubo erimanyiddwa ne kiraga nti kituuse munda, tuba tutunuulira ekintu ekyo ne twebuuza nti abaffe ekintu kino kiriisa omubiri oba nedda. Geega amakulu ga principle eno mu bufunze. Principle egamba nti yughallabu janibul manfadhi almu'tad, nti ekkubo eriyitiddwamu bwe liba nga lye lya bulijjo erimanyiddwa eriyisibwamu ekintu ekyo oba eriyitamu ekintu ekyo ekiyingira munda, ekintu ekyo kiba kisiibulula. Ate bwe kiba nga kiyise mu kkubo nga siri erya bulijjo, siri ekkubo erimanyiddwa mwe kirina okuyita okutuuka munda, tutunuulira kintu ekyo kyo kyennyini ekiba nga kiriisa omubiri kibeera kigenda kusiibulula oba kibeera kiri mu bisiibulula. Ne bwe kibeera nga tekiriisa mubiri kibeera tekiri mu bisiibulula. Ekintu ekiyitibwa munda bwe tugamba nti aljawfu, munda ekintu okuyingira munda kiba kitegeezebwamu ki? Abamanyi balina entaputa ez'enjawulo mu kunnyonnyola munda ekitegeezebwamu ne munda. Abamanyi bwe bagamba nti dakhala shay'u ila aljawfi, ekintu kiyingidde munda. Okuyingiza ekintu munda kisiibulula. Munda baba bategeezaamu ki? Abamanyi abasinga obungi era nga kye tugenderako mu kunnyonnyola kaida eno, munda bategeezaamu ekintu kyonna okuyingira mu lubuto, jihazi ta'am, ekintu kyonna okuyingira mu lubuto omumwoteeka emmere n'ebyokunywa. Kati buli kintu kyonna ekiyingira mu lubuto kye kimu ku bitegeezebwamu wano nti kiyingidde. Era bagamba nti ebintu ebisiibula ebiyingira munda baba bategeezaamu ebiyingidde mu lubuto. Ate ekyokubiri kye bategeezaamu n'okuyingira munda, bategeezaamu okuyingira mu kiwanga mu bwongo, okuyingira mu kiwanga oba mu bwongo. Abalala baleetamu okuyingira munda ewatali mu bwongo ne mu lubuto, naye ng'ekigambo ekyo tetugenda kibba esingako okuva leero. Wabula tugambye nti abamanyi bwe bagamba nti ekintu kiyingidde munda oba ekintu ekisiibulula ekiyingidde munda, bategeezaamu ekiyingidde mu lubuto, bategeezaamu ekiyingidde mu bwongo. Akwate ki akali wakati w'olubuto n'obwongo? Abamanyi enkula y'omuntu batugamba nti obwongo n'akamiro, amakulu akamiro akayingiza mu lubuto, birina enkwatagana y'amaanyi nnyo. Era buli kintu kyonna ekiyingira mu bwongo oba ekifuluma nga kiva mu kiwanga kituuka butereevu ku kamiro, amakulu kiba kirina ekkubo
n'omuwaatwa ogukituusa mu lubuto. Y'ensonga lwaki bayingizaamu wano ne bagamba nti n'ekiyingidde mu bwongo nakyo kiba kiyingidde munda. Lwaki? Kubanga ekiyingidde mu kiwanga ky'osise ne kigenda mu kiwanga kiba kirina kyansi nnyingi nnyo okubeera nga kigenda kutuuka mu lubuto. Ekkubo erituusa mu lubuto erimanyiddwa era erya bulijjo buli omu lyamanyi omukulu n'omuto gwe mumwa. Buli kintu kyonna bwe kiyita mu mumwa ne kituuka mu lubuto eryo ly'ekkubo erimanyiddwa kubanga n'omwana omuto bw'akwata ekintu ng'awulira ayagala kiteeka kukirya akiteeka mu kamwa. Kati eryo ekkubo ly'omumwa lye limanyiddwa nti lye liyingiza ekintu kyonna. Tuyinza okwebuuza ku nsonga ey'ennyindo. Abaffe ennyindo eyingiza ebintu mu kamwa oba eyingiza ebintu mu lubuto oba nedda? Bw'ogenda okwekenneenya enkwatagana eri wakati w'ennyindo n'omumwa ojja kugiraba ng'enkwatagana nnene nnyo nti ekintu okiyisa mu nnyindo ne kibbulukukira mu kamwa. Ebintu bibeera mu kamwa ne bibbulukukira mu nnyindo. Amakulu enkwatagana y'ennyindo n'omumwa emanyikiddwa era teyeekweka ku muntu awangaddeko ku myaka n'alabye mbeera ey'obuntu. Amakulu amanyi ebigenda mu maaso, akimanyi bulungi nti ennyindo n'omumwa birina enkwatagana y'amaanyi. Kati ku nsonga ey'olubuto kitegeeza nti ennyindo esobola okubeera nga eteekebwa ku kamwa olw'ensonga nti enkwatagana wakati w'ennyindo n'omumwa y'amaanyi nnyo. Atakimanyi osobola okukigezesa n'oyingiza amazzi mu nnyindo ogenda okugawulira nga gabbulukuka. Sinakindi omuntu ayisa amazzi mu kamwa ne gabbulukukira mu nnyindo. Ekyo kiraga nti ekkubo ly'ennyindo lituusa bulungi ku kamwa. Ate ekkubo erituusa mu bwongo erimanyiddwa y'ennyindo. Ekintu kyonna kisobola okubeera nga kiyisibwa mu nnyindo ne kituuka mu bwongo. Ekyokulabirako okufeesafeesa amazzi era n'okusinziira nga Nabi sallallahu alayhi wa sallam yatukubiriza tubeere nga tuyingiza amazzi gagende wala mu nnyindo. Ekigendererwamu gabeere nga gagenda gatuuke waggulu eyo era nga bw'ogasika n'ogawulira nga gakufumita. Kino kitegeeza nti gaba gatuuse eno nga gayingira mu kiwanga. Olw'emigaso egikirimu Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yakitukubiriza n'atugamba nti wabaligu fil istinshaqi illa an takuna saima. Muyitirize oba musika amazzi gagende wala. Olw'emigaso egirimu nti kijjanjaba endwadde n'okulongoosa emiwaatu egyo n'okugira n'okulongoosa ekiwanga. Era ogenda n'osanga abantu abamu nga banuusa obugolo oba ebintu byonna bye basobola okubeera nga bakola nga banuusa. Bwe babunuusa baba babusukuma mu bwongo era babusukumayo n'olaba nga batandise okuba emyasa. Amakulu ekintu kyonna ekiyingira mu nnyindo kisobola okubeera nga kiyisibwamu ne kituuka mu bwongo. Ate nga tugambye nti buli kintu kyonna ekituuka mu bwongo oba ekituuka mu kiwanga kirina omuwaatwa munene okubeera nga kituuka mu kamiro n'okubeera nga kikka mu lubuto. Y'ensonga lwaki omuntu bw'alwala ssennyiga batugamba nti ssennyiga n'eminyira giva mu kiwanga. Kati bw'omuntu bw'alwala ssennyiga eminyira agiwulirira kkamiro era oluusi tamanya na gye giva naye gyonna gigenda gituuka mu kamiro oba mu kamwa. Kino kitegeeza nti obwongo n'omumwa bulina enkwatagana y'amaanyi. Kiwomala okukitegeera nti abamanyi buli we bagamba nti ekintu kyonna ekiyingira munda nga kiyita mu kkubo erimanyiddwa kyonoona okusiiba
baba bategeezaamu ekituuse munda amakulu mu lubuto oba ekituuse mu kiwanga. Giga amakubo abiri amakulu agayitibwamu okutuusa ekintu kyonna munda, omumwa n'ennyindo. Waliyo amakubo nga go tegamanyiddwa nnyo oba nga tegamanyikiddwa sige ga bulijjo agayitamu ebintu okutuuka munda. Bwe tugamba munda tuba tutegeezaamu mu lubuto oba mu kiwanga. Eri amakubo nga go abamu bagalaba nti gasobola okubeera nga gayitibwamu oba ebintu bisobola okubeera nga biyitamu bituuka mu bwongo. Naye nga sige makubo aga bulijjo. Kati nga bw'olaba amaaso. Eriyo ebintu ebimu ebisobola okuteekebwa ku maaso n'obiwulira nga bituuse mu kamiro. Kigeza nti waliwo enkwatagana ne bwebanga ntono etya wakati w'amaaso n'akamiro. Nakwe kityo eriyo ebintu ebimu by'oyinza okuteeka mu matu n'obiwulira obanga obuwoomerevu butuuse ku kamiro oba obukaawu nga butuuse ku kamiro. Naye nga amatu tegamanyiddwa nti gayitibwamu ebintu ne bituuka. Nakwe kityo emisuwa, ebintu ebifumitibwa mu misuwa ne biyisibwamu bituuka munda newankubadde nga tebituuka mu lubuto naye bituuka munda mu musaayi. Naye ng'ekkubo terimanyiddwa, si ekkubo erimanyiddwa nti liyisibwamu ebintu oba ekkubo erya bulijjo eriyisibwamu ebintu nebibeera nga biyingira munda. Ne bwe kityo eddiba ly'omuntu lisobola okubeera nga liyitamu ebintu ne bwe biba bitono bitya naye ne bituuka munda. So n'eryo ekkubo nalyo weeriri naye jjo si lye erimanyiddwa nti liyitamu ne libeera nga lituusa ebintu. N'obeerawo ekkubo ery'emabega omuntu lyafulumiramu. Tayibu kkubo limanyikiddwa nti lijja bintu mu lubuto naye ate ekkubo eryo terimanyiddwa nti liyisa ebintu ne biyingirira emabega ne libeera nga bituuka mu lubuto. Ne bwe kityo ekkubo ery'omu maaso erifuuyisibwamu terimanyiddwa nti kkubo liyisibwamu ebintu ne bituuka munda mu lubuto. Terimanyiddwa. Ne bwe kityo okufaananako ng'eddiba ly'omuntu, enjala kisoboka omuntu okubeera nga asiga tugambe nti oba ehinna ku njala n'abeera nga awulira akawoowo ka ina mu kamiro oba obukaawu bwa ina oba obuwemerevu bwa ina ng'abuwulira ku kamiro. Ekyo nakyo kikola ng'eddiba okusiiga ekintu ku njala n'obeera ng'okiwulira mu kituuse. Abaffe ebintu ebyo tubikwata tutya? Tugambye nti principle egamba nti yughallabu janibul manfazi mu'tad. Bw'olabanga ekkubo ekintu mwe kiyise ly'ekkubo erimanyiddwa mwe kirina okuyita, tunuulira ekkubo eryo. Amakulu ekisiibulwa kyonna kitwala kulamula kwa kkubo eryo nti ekkubo eryo lisiibulula. Ekintu kyonna ekiyingira munda mu lubuto oba mu bwongo weebuuze ekibuuzo kino nti ekintu kino kiyiseewa? Bwe kiba nga kiyise mu kkubo erimanyiddwa, mumwa oba nnyindo, omanya nti ekintu ekyo kisiibulula. Omanya nti ekintu ekyo kisiibulula kubanga aga makubo abiri ge makubo agayitibwamu aga bulijjo okuyingiza ebintu munda. Ng'ekkubo ly'omumwa liyingiza ebintu mu lubuto, ebyokunywa n'ebyokulya, ate ekkubo ery'ennyindo liyingiza ebintu mu bwongo, mazzi oba ebintu ebinuusibwa ng'obukolo bisobola okuyingira mu bwongo.
Kati ekyo ky'osooka okubeera nga weebuuza. Kino kitegeeza nti ekintu kyonna kakibeere nga tekiriibwa oba nga tekinywebwa mu mbeera eza bulijjo naye ne kiyita mu kamwa omuntu n'akimira ng'akiyisizza mu kamwa. Ekintu ekyo kibeera nga kimusiibulula. Okusinziira ku bulombolombo bwe twalaba era bwe tugenda okuddamu olwaleero enshaalla. Ekintu kyonna bwe kibanga newankubadde bulijjo tekisiibulwa bombeera ze bulijjo tekisiibulula manya tekiriibwa era nga tekinywebwa naye ekintu ekyo nga kisobola okuyisibwamu ne kituuka mu bwongo ekintu ekyo kibeera nga kisiibulula. Kati tugambe nti oba omuntu n'afuna oba ddagala oba kintu kyonna kyafuna n'akiyisa mu nnyindo ne kituuka mu bwongo. Newankubadde ekintu ekyo tekiriibwa bulijjo si kyakulya kati ng'obugolo si kyakulya si kyakunywa naye n'abuyisaamu n'abunuusa ne butuuka mu bwongo ekintu ekyo kibeera kisiibulula. Lwaki kiyise mu kkubo erimanyiddwa ate nga tugambye nti ekkubo erimanyiddwa bwe kibanga ekintu kyonna kiyiseemu ne kituuka munda ekintu ekyo kibeera kimusiibulula. Ate ekintu bwe kibanga tekiyise mu kkubo limanyiddwa tekiyise mu nnyindo oba tekiyise mu mumwa kuyingira mu lubuto oba nga tekiyise mu nnyindo kuyingira mu bwongo ekintu ekyo weebuuze otunuulire ekintu ekyo ogambe nti abaffe ekintu kino kirimu ekiriisa kirina ekiriisa kyonna kye kyongera ku mubiri oba nedda. Ekintu ekyo kyennyini kye kigenda okukuwa ennamula yaakyo abaffe kisiibulula oba tekisiibulula. Bwe kibanga ekintu ekyo kirimu ekiriisa omubiri ekintu ekyo ekiyingidde munda nga tekiyita mu kkubo erimanyiddwa tekiyise mu kamwa tekiyise mu nnyindo ekintu ekyo kyennyini ky'oba otunuulira. Bwe kibanga ekintu ekyo kirimu ekiriisa ery'omubiri amakulu kiriisa omubiri manya nti ekintu ekyo kisiibulula. Ekintu ekyo ekiyingidde munda nga kiyise mu kkubo lyonna tekiyiseemu naye nga tekiyise mu kkubo limanyiddwa mu mwana nnyindo ekintu ekyo bwe kibanga kirimu ekiriisa omubiri nga kirina engeri yonna gye kiriisaamu omubiri ekintu ekyo kiba kisiibula. Ate ekintu ekyo bwe kibeera nga kikoleddwa lwa mbeera eriwo oba mbeera nga yakwejjanjaba naye nga temuliimu kiriisa mubiri ekintu ekyo kye batadde mubiri oba ekiyingidde mu mubiri nga tekiriisa mubiri wabula ddagala oba ekintu ekifaananako bwe kityo ekyo kiraga nti ekintu ekyo ekiyingidde kiyingirira mu kkubo eritamanyiddwa oba kiyingirira mu kkubo eritali lya bulijjo naye nga tekiriisa mubiri ekintu ekyo kibeera tekisiibulula. Ekintu ekyo kibeera tekisiibulula. Tugenda kulabayo ebyokulabirako ebitonotono ebirala bijja kuva mu mmwe insha Allah oluvannyuma lw'okumaliriza. Ekisooka, twebuuza era abantu bangi bekyebuuza buli Ramadhani beebuuza buli kukusiba beebuuza eddagala eritonyezebwa mu maaso lisiibulula oba terisiibulula. Eddagala eritonyezebwa mu maaso ntandikidde ku kyakusatu. Eddagala eritonyezebwa mu maaso abaffe lisiibulula oba nedda. Ensonga zonna ezo z'olabaawo ng'oggyeeko esooka etonyezebwa mu kamwa ensonga ezo z'olabaawo zonna abamanyi bazaawukanamu naye okusinziira ku principle eno
etulaga nti ekintu kyonna ekiyingira mu mubiri nga kiyita mu kkubo eritali lya bulijjo, ekintu ekyo bwe kiba nga tekiriisa mubiri, kitegeeza nti ekintu ekyo tekisiibula. Bw'ogenda n'otunuulira eddagala eritonnyezebwa mu maaso, simanyi iyo ddagala ebatonnyeza mu maaso ne bagamba nti lirimu ekiriisa mu mubiri, libeera nga gye liri munaalitubuulira. Naye eddagala erisinga okubeera nga lisonyezebwa mu maaso litonnyezebwamu lwa bulwadde. N'olw'ensonga eyo, eddagala eryo eritonnyezebwa mu maaso ne bw'oliwulira nga lituuse ku kamiro, ng'owulira nti obukaawu bwalyo butuuse ku kamiro, kitegeeza nti obeera tosiibulukuse kubanga ekintu ekyo kiyise mu kkubo eritamanyiddwa oba eritali lya bulijjo ate nga tekiriisa mubiri. Y'ensonga ya principle eno gye tuliko olwaleero. Ensonga eyookubiri, omuntu bw'atonnyeza eddagala eritonnyezebwa mu kamwa, abaffe abeera asiibulukuse oba nedda, tugambye nti ekintu kyonna bwe kiyita mu kamwa, ekintu kyonna bwe kiyita mu kamwa ne kituuka mu lubuto, eryo ekkubo ery'okuyita mu lubuto, ery'okuyita mu kamwa ne lituuka mu lubuto, ly'ekkubo erimanyiddwa erituusa ebintu mu lubuto. N'olw'ensonga eyo, ekintu ne bwe kibanga tekiriibwa, ne bwe kibanga tekiriimu kiriisa mu mubiri, naye ne kiyita mu kamwa ne kituuka mu lubuto, kibeera kisiibula kubanga kiba kyefaanaanyiriza okulya oba okunywa. Ate nga Allah yatugamba nti tetulya era tetunywa okuva emmambya ng'esaze okutuuka enjuba nga emaze okulwa. Okufaananako ng'eddagala eritonnyezebwa mu kamwa, eddagala eritonnyezebwa mu nnyindo, abaffe lisiibulula oba terisiibulula? Eddagala eritonnyezebwa mu nnyindo, tugambe nti ennyindo n'omumwa enkwatagana yaabyo y'amaanyi, ate ng'ennyindo tugirabye nti limu ku kkubo eriyingiza ebintu munda. N'olw'ensonga eyo, eddagala lyonna eritonnyezebwa mu nnyindo, eddagala lyonna eritonnyezebwa mu nnyindo ne lituuka munda, ne lituuka mu lubuto oba ne lituuka mu bwongo, libeera lisiibula. Eddagala lyonna eritonnyezebwa mu nnyindo ne lituuka mu lubuto oba ne lituuka mu bwongo, libeera lisiibula. Era bwe bagamba ekintu ekituuka mu bwongo kati ng'eddagala eryo erikozesebwa mu nnyindo, bategeeza ekintu ekiyina ekinnamata ekisobola okubeera nga eitha kirabwako oba kikwatibwako, naye ekintu ekitalabwako, ekintu ekitasobola kukwatibwa oba ekifaanana ebyo, ekyo kibeera tekirina jurumu, bagiyita jurumu, tekirina bode, tekirina kintu, tekirina particles zisobola kubeera nga ziyingira munda. Kati amazzi go gayina particles gasobola okubeera nga gayingira mu nnyindo ne gatuuka mu lubuto bw'obanga bwe gaba nga gatuuse. Kati amatonda ago g'otonnyezaamu ag'eddagala go gasobola okubeera nga gagenda ne gatuuka mu lubuto. Ne waliwo ebintu nga byo tebirina mubiri, ebintu ebyo nga byo tebirina na particles, tebirina butundutundu busobola kubeera nga butuuka mu kamwa oba butuuka mu bwongo. Wano wewaviiramu eddagala lino erisiigibwa wano lye bayita erisiigibwa ku nnyindo, n'oliwulira nga lituuse mu kamiro, naye nga sigamba nti waliwo particles eziyiseemu ne zituuka kamiro, wabula ddagala lya kusika busisika woowo, eryo liba teriyingira wano kubanga lyo teriyina jurumu, teriyina mata, teriyina simanyi bwe nyinza kubeera nga nkitamenga, naye teririna particles,
terisobola kubeera nga lituuka lyo lyennyini obutundutundu bwalyo okutuuka okubeera nti busobola okubeera nga butuuka mu lubuto n'obumira oba busobola okubeera nga butuuka mu bwongo wabula kano kaba kawoowo buwoowo akaba kasumulula emimiro so siri eriba lituuse ndowooza eddagala eryo mulitegedde bulungi eddagala eritonyezebwa mu matu abaffe lisiibulula oba terisiibulula eddagala eritonyezebwa mu matu era nga bw'olaba eddagala eritonyezebwa mu maaso kimanyiddwa bulungi nti mu matu temuliimu kkubo lituuka mu lubuto okuggyako nga galiko obuzibu kati kitegeeza nti eddagala lyonna eritonyezebwa mu matu terisobola kutuuka mu lubuto okuggyako nga waliwo obuzibu oba buguddewo kino kitegeeza nti kyonna ky'oteeka mu matu tekisobola kubeera nga kiyitamu kubeera nga kituuka mu lubuto ate nga twagambe nti ekiyitibwa munda ekikwatagana n'okusiibulukuka lubuto na bwongo era nga tewaliwo bujulizi bwonna buyinza kubeera nga bulaga nti ekintu kisobola okubeera nga kiyita mu matu oba ne kituuka mu bwongo oba ne kiyita mu matu ekibeera nga kituuka mu kamiro ekyo bw'omala okukitegeera ng'oddayo ku principle yaffe egamba nti ekintu kyonna ekiyingidde munda kino newankubadde tekiyingidde munda emanyiddwa naye kiyingidde munda omuntu ekiyinza okubeera nga kimubuzaabuza abaffe kinsiibuludde oba nedda n'ekintu kyonna ekiyingira munda bwe kibeera nga tekiriimu kiriisa oba tekirina ngeri gye kiriisaamu mubiri nga kiyise mu kkubo eritamanyiddwa ekintu ekyo kibeera kyekisiibula kino kitegeeza nti ate ekintu ekimanyiddwa nti tekituuka munda ate ekyo kiba tekitutwalira na mutawaana kubeera nga tweraliikirira ensonga endala empiso gye bakuwa omuntu nga yakiriisa empiso gye bakuba omuntu ng'erimu ekiriisa abaffe empiso eyo emusiibulula oba nedda ekituufu nti empiso eyo emusiibulula olw'ensonga nti empiso ey'ekiriisa ebeera ekolanga emmere ebeera ekolanga ebyokunywa biriisa omubiri principle yaffe egambye nti buli kintu kyonna ekiyingira mu mubiri nga tekiyise mu makubo agamanyiddwa mu mwana nannyini naye nga kirimu ekiriisa tetukikakasa nti ddala ekintu ekyo kituuse munda kituuse mu misuwa oba kituuse mu lubuto oba kituuse mu mubiri ne kiriisa omubiri ekintu ekyo kibeera kisiibulwa kati omwotwalira empiso ez'ekiriisa zibakuba omuntu nga zimuliisa mwotwalira eccupa y'omusaayi omuntu gwe bataddeko eccupa y'omusaayi oba ey'amazzi mwotwalira enzijanjaba gye bajjanjabamu abantu ababeera ensigo zaabwe ziremereddwa nti babajjamu omusaayi balina ebyuma bye babateekako ne babajjamu omusaayi ne gufuluma ne bamala okugulongoosa ne baguteekamu ebiriisa ne baguzza mu mubiri gw'omuntu olw'ebiriisa ebyo ebiteekebwamu mu musaayi ne gumala ne gudda mu muntu kibeera kisiibulwa omuntu bw'aba nga akozesezza ekkubo eryo ery'okwejjanjaba ery'okwejjanjaba obulwadde obwo obw'ensigo nabwe kityo ebintu byonna ebiyingira mu mubiri nga birimu ekiriisa nga bisobola okuliisa omubiri ne bwe biba nga tebiyingiridde mu makubo agamanyiddwa byonna bibeera bisiibulula nga ensonga esinga okubeera nga ebuuzibwa ennyo era eriko ensonga n'okukubaganya ebirowoozo y'empiso ey'eddagala
y'empiso ey'ekiriisa. Empiso ey'ekiriisa tugambye nti ekisinga obutuufu ebeera esiibulula olw'ensonga nti eriisa omubiri newankubadde nga ebiriisa omubiri ebyo tebiyise mu kkubo erimanyiddwa. Ne wabeerawo empiso ey'eddagala oba empiso ey'obulwadde gye bakuba nga bakujjanjaba bulwadde. Abaffe empiso eyo yo ate eramu etya? Principle yaffe egambye nti ekintu kyonna bwe kiba nga kiyingiridde mu kkubo erimanyiddwa erya bulijjo, ka kibeere nga kiriisa omubiri oba nga tekiriisa mubiri, kibeera kisiibulula. Kati wano tekiri kino empiso ey'obulwadde oba gye bakuba nga yaddagala teri mu kino, kubanga teyita mu kamwa oba teyita mu nnyindo. Empiso bagikubye mu musuwa oba bagikubye kabina oba bagikubye mu nnyama, empiso eyo ebeera teyise mu makubo agamanyiddwa. Abiri, kati nga tugenda kukanyomera akookubiri aka principle yaffe akagamba nti ekintu kyonna ekiba kiyingidde mu mubiri kitakibeeranga tekiriisa mubiri, ekintu ekyo kibeera tekisiibulula. Kati wano we wayingirira empiso ey'obulwadde. Obadde mulwadde, olwadde musujja, ne bakuba empiso. Oba ogenze kukugema COVID, ne bakuba empiso. Empiso ezo zibeera tezisiibulula. Nabwe kiti abalwadde ba sukaali batera okubakuba empiso ya insulin okukendeeza sukaali ali mu musaayi. Kati empiso ezo ez'obulwadde ez'okwejjanjaba ez'okujjanjaba ezitaliimu kiriisa kimanyiddwa eri abakenkufu abo abali mu mbeera eyo, empiso eyo ebeera tesiibulula. Ala rajih, kigambo ekisinga obutuufu mu bigambo bya Allah. Ebintu ebiyita mu kkubo ery'emabega, ekkubo ery'emabega limu ku makubo agasobola okubeera nga gayingiramu naye nga si ge makubo agamanyiddwa, si lye kkubo erya bulijjo eriyitibwamu. Bwe liba nga si lye kkubo erya bulijjo eriyitibwamu, tugenda kutunuulira kintu ekyo ekiyingira. Ekintu ekyo ekiyingira bwe kibeera nga kigenda kuliisa omubiri, bwe kibeera nga kigenda kuliisa omubiri, ekintu ekyo kibeera kisiibulula. Oba empiso eyo oba ebintu ebyo biyisiddwa mu kkubo ery'emabega bibeera bisiibulwa. Bwe bibeera nga ddala abakugu batulaze nti ebintu ebyo bigenda kuliisa omubiri, kubanga tukimanyi bulungi nti ebyenda ebinene bisobola bulungi okunuuna amazzi n'ebiriisa mu mmere eyo ebeera ekubiddwa sebusa. Kati amakulu ekintu kyonna bwe bakiyisaamu nga kigendereddemu kubeera nga kiriisa mubiri, empiso eyo oba ekintu ekyo kye babayisiza mu kkubo eryo kiba kigenda kusiibulula omuntu omusiibi. Wabula bwe baba nga bagendereramu kubeera nga bamujjanjaba era nga tewaliwo obujulizi bulaga nti ebintu ebyo agenda kubiganyulwamu obedde ekintu ekyo kirimu ekiriisa kyagenda okuganyulwamu, deni ekintu ekyo kibeera tekisiibulula. Gamba ng'empiso gye bakuba abantu abeesibye ne basobola okubeera nga bafuluma, empiso eyo tegenderwamu kuliisa mubiri wabula egenderwamu kusaabulula mmere eyo ebe yeekutte ebeere nga efuluma mu ngeri eŋŋonvu, so tebagendereramu kubeera nga baliisa mubiri. Ekyo kye kyawula wakati w'ekiriisa n'ekitaliisa. Bwe kibeera nga kiriisa omubiri nti kiba kigenda kusiibulula. Ekkubo likiyiseemu bwe kibeera nga si lye erya bulijjo. Ate bwe kibeera nga tekiriisa mubiri kibeera nga tekisiibulula.
ebintu byonna ebiyingizibwa mu makubo awafuuyisibwa oba mu bukyala obw'omukazi era nabyo byebuuzibwa ekibuuzo kye kimu abaffe bisobola okubeera nga biriisa omubiri oba nedda bwe bibeera nga biriisa omubiri ng'era waliwo obujulizi abasawo batulaze nti ddala biba biriisa omubiri ebintu ebyo biba bigenda kubalibwa mu bisiibulwa lwaki biyise mu kkubo eritali lya bulijjo naye ate biriisa omubiri bibeera nga bibalibwa ng'okulya n'okunywa wabula bwe biba nga tebiyiisa mubiri era nga tewaliwo obujulizi nti binaaliisa omubiri okuva mu bakenkufu ebintu ebyo bibeera tebisiibula era ng'ebintu byonna ebiyingizibwa mu kkubo ewafuuyisibwa ebintu ebyo bibeera tebisiibulwa kubanga amakubo ago gabeera ga kufulumya bufulumya so si ga kuyingiza ekirimu kiba kirina kufuluma bufulumi tewaliwo posibiliti yakubeera nti kiyingizibwa omubiri ne gubeera nga gukigabirwamu omuntu asobola okufuna ekiwundu oba ne bamukuba olubale kati ng'embale eziyinza okubeera nga zireeta ennyanfa mu kiwanga ng'omuntu bamuteekako eddagala aliwulira nga lituuse kkamiro abaffe eddagala eryo lisiibulwa oba nedda tuddayo ku nsonga yaffe abaffe liyiseewa ekkubo lye liyiseemu lye limanyikiddwa oba nedda si lye kkubo erimanyikiddwa bwe kubanga ekkubo mwe liyise eddagala eryo oba ekintu ekyo kyonna kye bayingizza nga si lye limanyiddwa tugambye nti tutunuulira kintu ekyo kyennyini abaffe kirimu ekiriisa oba nedda bwe kiba nga kirimu ekiriisa kisiibulwa bwe kiba nga tekirina ngeri yonna gye kiriisa mu mubiri oba nga tekiri mu kiriisa ery'omubiri ekintu ekyo kibeera tekisiibulwa wano we wali w'ojjira okubeera ng'oyanukula ebibuuzo ebisinga obungi abantu bye bagenda okubeera nga beebuuza ku nsonga eyo era ajja kugamba nti bankubye oba nnyina ekiwundu ntaddeko eddagala abaffe embeera nsibulukusa oba nedda ekiwundu si kkuba eriyitibwamu okuyingira omubiri bw'oteekako eddagala terisibulula wabula bw'oteekako ekintu nga kimanyiddwa nti kiriisa omubiri ne kiyingira munda nga ensonga ya kuliisa mubiri ekyo kibeera kisiibulula ekibuuzo ekirala okunywa sigala abaffe okunywa sigala kusiibulula oba nedda sigala oba omukka guyina particles ezisobola okubeera nga ziyingira mu lubuto ezisobola okubeera nga ziyingira mu bwongo kati omuntu okunywa sigala kisiibulula bwe kibeera nga era nga bwe bakiyisa mu kamwane mu nnyindo sigala kati okunywa sigala kusiibulula olw'ensonga nti osise n'onywa ebintu ebimanyiddwa nti birina particles omukka gumanyiddwa nti birina particles olw'ensonga eyo okubeera busiibulula omuntwalira akawoowo kakabaani oba akawoowo oba obuwoowo obw'okunyokeza omuntu bw'abanga akagenderedde okukasika n'akasika ne katuuka munda kabeera kasiibulula wabula bw'abanga akasanze nga si kye kigendererwa ne kabeera nga oba asanze mukka nga talina bw'asobola kugwewala ogwo gubeera tegusiibulula olw'ensonga nti ebintu ebisiibulula birina obulombolombo bwabyo bwe tugenda okubeera nga tukoonako n'ensonga ezifaananako bwe zityo nazo osobola okubeera nga ozigeraageranya ku bintu ebyo bye twogeddeko ensonga nnyingi teziggwayo ojja kusanga ensonga eza kamera eziyingizibwa abaffe eyingiriziddwa mu kamwa
ebeera esibulwooba nedda akamwa lyekkubo eriyitibwamu okutuuka mu lubuto kitegeeza nti obanga otunuulidde prinsipe eno kamera eyisiddwa mu kamwa oba eyisiddwa mu nnyindo ebeera esiibulula omuntu kubanga aga amakubo ge gatuukira ddala mu lubuto ate nga gamanyiddwa ne tubeera nga tutunuulira ekkubo newankubadde si kyakulya ekiyingidde si kyakunywa era tekiriimu kuliisa naye kiyise mu kamwa ekituuka mu lubuto nobeera nga ekyo kijje mu ddiiro ng'ekyo kiba kisiibulula ate kamera gye bayisizza emabega n'etuuka mu lubuto kamera okugiyisa emabega mu kkuba erifulumibwamu emabega ne bagiyingiza ne balaba ebiri mu lubuto abaffe ebeekusiibuludde oba nedda ekkuba ery'emabega si lye erimanyiddwa eriyingiza ebintu munda n'olw'ensonga eyo ekintu kyonna ekiyisa emabega nga tekiriimu kiriisa mubiri kibeera tekisiibulula muntu n'ebifaananako bwe bityo kamera gye basobola okubeera ng'oba bayisa mu musuwa nga balina bye baagala okulaba mu bulwadde abaffe bisiibulula ekyo kiyingidde mu musuwa naye nga si kya bulijjo omusuwa si gwe guyingiza ebintu munda ekkuba erya bulijjo ate nga tekiriimu kiriisa mu ekyo n'olw'ensonga eyo kamera ezo ziba tezisibulwa bwe ziba nga ziyisiddwa mu musuwa ne bwe zityo ezisobola okubeera nga ziyisibwa mu bukyala oba mu makubo agafukirwamu mu basajja nga balina obulwadde bwe banoonya eyo zonna zibeera tezikola ki tezisiibulula olw'ensonga nti bintu ebiyise mu kkubo eritali lya bulijjo ate nga tebiriimu kiriisa eri omubiri zimbira ku nsonga ezo oyongereko ensonga zonna endala eziyinza okubeera nga zeekuusa ku bintu ebyo ensonga eno eya prinsipo ey'okubiri twagyogerako luli naye olw'ensonga nti ekwatagana ku bisiibulula mu mbeera zonna tugenda kubeera nga tugiyitamu mu bufunze nga naye prinsipo ey'obulombolombo bw'ebintu ebisiibulula obulombolombo bw'ebintu ebisiibulula ebintu bisatu oba ekimu ku byo oba byonna okutuukirira bwe bibaawo omuntu oyo ekintu ekyo kyaba akoze ne bwe kiba nga kisiibulula mu mbeera eza bulijjo kibeera ye tekimusiibulula oba abeera tabalibwa nti asiibulukuse olw'ensonga nti okusiibulukuka kulina obulombolombo obw'okufuga omuntu okumubalako nti osiibulukuse oba olunaku lwo olufudde obulombolombo busatu bulina okutuukirira prinsipo egamba twajogerako lulyi egamba nti la yuassiru mufsidu sawmi illa bidhikirin wa ilmin wa irada byonna ebyo bye twayogedde ku ntandikwa ne bibulijjo bye twogerako nti bisiibulula ekintu tekibeera tekibalibwa nti kisiibulula okugyako nga obulombolombo guno webuli oba akamu ku bwo nga webuli ekisooka illa bidhikirin ng'ajjukira bulungi nti yasiibye kino kitegeeza nga teyeerabidde bwerabizi nga teyeerabidde bwerabizi kino kitegeeza nti okwerabira kimu ku bisonyiyisa mu mateeka g'eddiini okwerabira kimu ku bisonyiyisa mu mateeka g'eddiini okutwaliza awamu nga n'okusiba mwekutwalidde omuntu bwe yeerabira tabalibwako musango omuntu bwe yeerabira tabalibwako musango era tanenyezebwa mu ddiini olw'obujulizi obungi ennyo mu Qur'aani ekitiibwa Allah subhanahu wataala ng'agamba nti kati nga mu aya emu gye yagamba nti rabbana la tuakhizna in nasiina aw akhtana Allah yatuwa edduwa ey'okusomanga tugisabe tumusabenga nayo
ate n'ajyanukula n'agamba nti kad faalt, njanukudde dduweeyo. Kati buli muntu wagisomera eba yayanukuddwa dda. Allah yagamba nti tusabenga nga tugamba nti rabbana ayi Allah la tuakhidhna in nasina au akhtana, totuvunaana nga bwe tubanga nga twerabidde tukoze ekintu kyonna nga twerabidde au akhtana obanga tukikoze mu nsobi mu butanwa. Kati ekintu okubeera ng'omuntu yeerabidde n'akola ekintu kyonna ekimusiibulula omuntu oyo tabalibwa nti asiibulukuse era agenda mu maaso n'okusiiba kwe era okusiiba kwe kubeera kutuufu. Ni mu hadithi endala nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man akala au shariba naasiya faliyutimma sawma fainnama ataamahu llahu wasaqahu. Nabbi yagamba ti omuntu yenna bw'ali ekintu kyonna oba n'anywa ekintu kyonna nga yeerabidde ajjulirize okusiiba kwe, okusiiba kwe kutuufu, agende mu maaso n'okusiiba. Allah yabaamuliisizza era yabaamunyisizza. Kino kikola ku tekukikoma ku kulya na kunywa kwokka, wabula kikola ku bisiibulula byonna. Kikola ku bisiibulula byonna, tekikoma ku kulya na kunywa. Kino kitegeeza nti omuntu kati ng'ebisiibula bye twayogerako, omuntu bw'abanga yeerabidde n'alabagana ne mukyala we, n'omukyala nga yeerabidde ne bamaliriza oba nga bakyali mu gundi ne bajjukira, bakoma awo ne bagenda mu maaso n'okusiiba kwabwe. Kubanga rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Allah tatuvunaana ku ekyo kye tuba tukoze eki twerabidde, era olunaku luba lutuufu bagende mu maaso n'okusiiba. Abamanyi abamu bagamba nti olunaku aluliwe, abamanyi abamu bagamba nti alina n'okuwala omutango niwankubadde nga yeerabidde, naye nga kisinga obutuufu wallahu alam nti omuntu eyeerabidde tanenyezebwa, omuntu eyeerabidde tanenyezebwa, ate nga ebisiibulwa byonna tewaliwo njawulo wakati waabyo nti alidde n'anywedde, nti kino kyo lwakuba kinene nnyo ataaliwe, nti okunywa lwaba kijja kubeera nga kireeta nti omuntu bw'aba nga aliddeko katono etaliwa, naye bw'aba nga alidde essuwaani y'emmere oyo aliwe. Eyo enkubagana tebeerawo mu mateeka ga ddiini, mateeka g'obusiraamu, mateeka g'obusiraamu malambulukufu era tigaliimu kukubagana na kukontana. Allah bw'aba nga takulamulako, bw'aba nga takuvunaana ng'olidde era ng'onywedde nga kimu ku bisiibulwa ebyonoona okusiiba, kati lwaki akuvunaana nga weerabidde n'okola ekirala kimu ku bisiibulwa? Kitegeeza nti obeera okyagenze mu maaso n'okusiibako. Fainnama ataamaka llahu wasaqaaka, Allah yaba akikugeredde, yaba akikuliisizza, yaba akikuwadde, kyaba akuwadde. Ako kalombolombo akasooka. Akalombolombo akookubiri, omuntu okukola kyonna ekisiibulula ng'akimanyi nti ekintu kino kye nkola kisiibulula, ng'akimanyi bulungi nti bwe nkikolera olunaku lwange luba lufudde. Omuntu oyo bw'akikola ekintu ekyo ng'akimanyi bulungi nti kisiibulula, olunaku lwe luba lufudde. Wabula bwabaawo obutamanya, bwabaawo obutamanya ng'obutamanya obwo buli recognizable, nga busobola okubeera nga eddiini ebulaba nga bulimu omulamwa, obutamanya obwo busonyisa omuntu. Naye obutamanya obwo obugayaavu, obutamanya obwo okwesuulirayo ogwa naggamba, obwo tebusonyisa muntu. Omuntu ali wantu basomesa, basomesa darasa, basomesa emisomo, ne bateekayo n'omusomo gwa kusoma bintu ebisiibulula, naye ye n'atagenda, omuntu oyo amateeka gasobola okumukwata. Naye omuntu tugambe nti asira musereero enkya n'asiiba,
n'omusanga ng'ali mu kwenywera n'omugamba nti ate gundi tewasiibye agamba nti ate kusiiba nze nasiibye enkoko naye ennyama ngirya agamba nti ako si kwe kusiiba okw'obusiraamu kusiiba okw'obusiraamu ko kusiiba byakunywa n'ebyokulya byonna n'ebirala byonna ebisiibulwa okuva emmambya weesala mpaka enjuba weegwa agamba nti okwo kwe kusiiba kw'obusiraamu oba obutamanya tumugamba nti era olina okuliwa ofunye n'omusango titumulamulako nti atunye omusango era n'olunaku taluliwa lwaki olw'ensonga nti tamanyi ate obutamanya bwe buwulirwa mu shariya obutamanya bwe bulimu omulamwa nti omuntu oyo atamanyi nti ekintu kisiibululwa n'akikola oluvannyuma n'amanya nti kibadde kimusiibulwa tekimukakatako kuliwa wabula agende mu maaso nakukyewala mu nnaku ezinajja ziri aba yasonyiyiddwa ensonga ey'okusatu oba akalombolombo ak'okusatu omuntu okukola kyonna ekintu ekimusiibulula nga yeeyagalidde nga takakiddwa bukakibwa bw'akikola nga yeeyagalidde nga takakaiddwa bukakibwa ekintu ekyo kibeera kimusiibula naye bw'akakibwa okukakibwa okulirikoganizebwa shariya kwe kusobola okutunulamu n'egamba nti ddala omuntu ono baamukase omuntu buli wamukaka tanenyezebwa omuntu buli we bamukaka tanenyezebwa mu mateeka g'eddiini kubanga takikoze ng'akyeyagalidde si yakyesiimidde bamukase bukasi ne bwekityo bwe kiba nga kikola mu mateeka g'eddiini kitegeeza nti ne mu kusiibulwa naye namwo omuntu bw'abeera ng'akakiddwa bukakibwa akakiddwa bukakibwa okukola ekintu ekyo ekimusiibulula nga si yeyeeyagalidde abeera tasiibulukuse ekyokulabirako ky'omuntu bamusibye ku mpingu bagambye nti abasiraamu bano beefuula ba imaani ne bamukwata ne bamusiba ku mpingo ne batandika okumunywesa amazzi omuntu oyo aba tasiibulukuse era agenda bugenzi mu maaso nakusiiba ebimu twakibibuddeko mu nsi ez'enjawulo abagamba nti abasiraamu babakaka ne basiibulukuka era bateekawo n'egundi nti aneetantala n'asiiba agenda kukola bwekyo mugende mu maaso mu mbeera yammwe gye mutambuliramu muzukke mulye eddaako bwe kibeera nga babakase nti musiibuluke mulye naye mubeera temusiibulukuse mugende mu maaso n'okusiiba kwamme okukakibwa okurecognizable omuntu akusongamu kati n'agamba nti siibulukuka n'ogamba nti ankase okukaka okwo tekuli recognizable kusinziira obulabe n'okukaka okwo kufaanana kutya ensonga nnyingi eziyinza okubeera nga zeefaananyiriza oba nga zigwa mu nsonga eyo kati ng'omusiibi bw'abanga agenze ne bamuwuubiira oba ne bamukola hijaama ne bamulumika okumulumika ogundi ne bamugyako omusaayi naye ng'abadde takimanyi nti ekintu ekyo kisiibulula oluvannyuma n'akigeera nti gundi wakoze hijaama nga osiibye aga nti kisiibulula nti kisiibulula ekyo kimanyi ekyo kiwulirwa mu shariya nti omuntu abadde tamanyi nti hijaama esiibulula n'agenda n'agikola bw'abanga avuddeyo akomaawo taddamu kubeera nti akola hijaama endala naye olunaku lutuufu era talakakatibwako kubeera nga aluliwo olw'ensonga nti abadde takimanyi ate ng'okumanya ekyo kyetaagisa okubeera nti omuntu akuwa obujulizi n'okukusomesa obulungi okumanya nti ddala ekintu ekyo kisiibulula ensonga gye twogeddeko omuntu omusibi yeerabidde n'alabagana n'omuntu we ne mukyala we emisana wa ramadaan
abaffe abeera asibulukusooba nedda tasibulukuse okwerabira kusunyisa mu busiraamu. Omuntu asibiddwa ku mpingo n'anywesebwa amazzi ekikoonyeko. Omuntu abadde anyumunguza amazzi mu kamwa ne yeekanga ekintu kyonna kye yeekanze n'amira amazzi. Nga nti omize amazzi. Omize amazzi n'olw'ensonga eyo sibulukuse nedda. Lwaki takyeyagalidde? Takyeyagalidde. Eyo ebadde ensobi emuguddeko oba ekintu ekiguddewo nga takyeyagalidde ate nga tekirimu busobozi bwe nti asobola okukyewala. N'olw'ensonga eyo tekibeera tekimusibula. Omuntu abadde atambula enfuufu n'emugwa mu kamwa n'eyingira mu kamiro oba enswera n'eyingira mu kamiro n'agimira abaffe abasibulukuse oba nedda. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. إبران سبي. ومنتو جابا كوزي. إرانغا تجينا كوبسوز. أتينغا ديني تتوى جيلا بنتو إفتاينا كوبسوز. ومنتو يرو ميسنافا موم سايمونجي من نيلو. كيمو سيبرو بانيدا. Mwakubadde afuddemu omusaayi ate nga ne mu hijjama mukuwubira namu avaamu musaayi naye wano takyeyagalidde. Wano takyeyagalidde. Kiguddewo lwa mbeera, kiguddewo lwa bulwadde, kiguddewo lwa nsonga. Bw'abanga yeekuumye bulungi n'atamira musaayi, omuntu oyo abeera asiibye. Era okusiiba ku kutuufu. Musiibi yeeroteredde n'avaamu amazzi ag'ekikulu. Abaffe abeera asibulukuse oba nedda? Abeera tasibulukuse olw'ensonga nti ekyo takikyeyagalidde, takyeyagalidde wabula kimuvuddemu nga takirinaako kuntu. Ate ekibuuzo kigamba nti omukyala agenze mu nsonga ate ye lwaki agambibwa nti okusiiba kwe kufudde naye nga takiyagalidde era takigenderedde? Ndowooza we tunatandikira mu bibuuzo. Wabarakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika.